Leero njagadde nnyo okwogera ebigambo ebiri mu Bayibuli era mu biro bino njagala nnyo okwogera ku ngero Yesu ze yakozesa. Olwaleero njagala njogere ku lugero olw'omwana yazaawa. Yesu ategeeza olugero lw'omwana yazaawa naye ate n'amala n'azaawuka. Omuvubuka ono yasaba kitaawe amuwa eby'obugagga bwe ye agende yeeyiye. Era bwe yamala okubifuna Bayibuli yetutegeeza n'agenda mu nsi ey'ewala. Bw'atuuka mu nsi ey'ewala n'asaasaanya nga bwe yalaba. Ne bimugwako. Ensimbi bwe zimugwako ne yeegomba n'okulya ebikuta by'embizzi ze yali akolamu naye nga nayo tasobola kubifuna. Paka bwe yeddamu n'agamba kanzire yeri kitange. Bwe yaddayo kitaawe n'amwaniriza n'amuwa obugagga obulala. Kiki ky'oyiga ku Oluganda mu lugero luno olw'omwana eyazaawa? Kubanga tuyinza okulutunuulira ne tutunuulira mu ngeri ey'omwoyo naye ku muntu omukozi. Mu nsi muno tulina abantu bangi nnyo Katonda ng'abawadde n'amuwa ensimbi. Bw'amuwa ensimbi tulabye bangi abazikozesezza, oba atunze ettaka lyesikira, oba akoze eki, ogenda okumulaba aguze emmotoka ez'ebbeeyi, akoze atya, akoze atambudde, alinnya ennyonyi, agenze mu mazina, anywedde omwenge ogw'ebbeeyi, bw'amaliriza n'aggwamu. Zikozese bulungi Katonda alyoke akuweeremu omukisa. Tugende tukole naye tuyigire ku mwana eyazaawa. Bwe yakozesa obubi eby'obugagga bwe yayavuwala. Bwe yeddamu n'akomawo n'akola ebirungi yeddamu n'afuna omukisa. Gw'abadde ayonoona ensimbi, gw'abadde ayonoona eby'obugagga bwo, bikole bulungi oleme kuba ng'omwana eyazaawa. Mukama akumpere omukisa ng'ogenda okukola.